Ku ntandikwa y'omwaka guno tusisinkana Innocent Ssemanda, omukugu mu kujjanjaba endwadde enkambwe ezisaasaana amangu ennyo okuva mu minisitule y'ebyobulamu. Ssemanda ono yali asoomoozebwa olw'omusawo agambibwa okufera abantu ng'akozesa ebiwandiiko bye eby'okusoma okumala emyaka 10. Omuntu ono yeyita Dr. Ssemanda Innocent nga akola emirimu nga Dr. Ssemanda Innocent. Ssemanda atuuka atya okutegeera nti waaliwo omulala eyali akozesa ebiwandiiko bye eby'obuyigirize? Omulundi gwe nasooka omumanyako yali 2020 bwe nagenda ku minisitule ofuna layisinsi yange. Ne nfuna layisinsi naye mba ngenda olaba ng'ekifaananyi kiriko si kyange nga kuliko ne ka qualification akalala katali kange. Bwe nakeetegereza neneetegereza n'ebirala nentunya n'erinnya nga lyange, nensalawo nentunya registration number nga naye yange, nenjizaayo. Naye ku olwo minisitule nenkakasa, council nenkakasa nti tewali buzibu, waliwo mistake actually. Waliwo mistake bagenda gitereeza. Okuva olwo Ssemanda amaanyi yasalawo okugassa ku kunoonya muntu ki oyo eyali akozesa ebiwandiiko bye era n'atuuka mu buli bekikwatako kyokka n'atafuna kuyambibwa. Olunaku olumu nyinza okwesanga ng'omuntu yazizza omusango poliisi enyoonyanze naye ng'ate siyenze. Neera neraliikira n'obulamu bwange kozi nsuubira omuntu ono ali connected, engeri gy'afunamu ebintu bino, engeri gy'ateekeddwa okuba nze nsuubira n'okusuubira ngoberera. Ssemanda mu kusooka atwanjulira ebiwandiiko bye byonna eby'obuyigirize nga kuno yagattako n'ebyo ebigambibwa okuba eby'omufere. Okwawula obulungi n'okuzuula ku babiri ani omusawo omutuufu, twasalawo okubatuuma amannya okuli Ssemanda omutuufu ne Ssemanda agambibwa okuba omufere, era twekenneenya kiwandiiko ku kiwandiiko, lupapula ku lupapula. Ebbaluwa eya siniya ey'okuna Ssemanda akakasa nti ye mutuufu eri mu mannya ga Ssemanda Innocent eyali ow'emyaka 17 mu kiseera ekyo ne index number UOO 69 kasale 179. Kyokka ne Ssemanda agambibwa okuba omufere naye gy'alina. Mu mwaka gwa 2008 Ssemanda bombi baatuula ebigezo bya siniya ey'omukaaga era obubonero bwe baafuna bufaanagana, kyokka obufaananyi bwawukana. Mu mwaka ogwa 2014 Ssemanda baatikkirwa diguli ey'obusawo okuva mu ssettendekero wa Makerere. Ebbaluwa egabibwa oluvannyuma lw'okusoma e Makerere eraga ennaku z'omwezi zeezimu, ekisulo kye kimu n'olunaku lwe baazaalibwa lwe lumu, ekireetawo ebibuuzo. Ku biwandiiko Ssemanda akakasa nti ebiwandiiko bibye ekifaananyi kye kyeyoleka ng'akyali muvubuka era ng'ayambadde mu ngeri ya kisaazisaazi, kyokka Ssemanda avunaanibwa ogw'obufere kiraga nti akaddiyeemu. Yali yatwala dokumenti zange zonna eza degree esooka, eza secondary A-level ne O-level nga byonna bye bimu. Otunula index numbers, registration numbers, results, wamu akyusa bufaananyi naye ng'ebisigadde byonna bye bimu. For 6 years. Ku mulimu guno ogw'okunoonya amazima twolekera essomero lya Ssemanda asooka gye yasomera ku Kyambogo College okuzuula obwannannyini ku biwandiiko bino eby'okusoma. Essomero lino lirina enkola ennywevu ey'okukuuma ebiwandiiko. Baasobola okuggyayo ebiwandiiko byonna ebyetaagisa eri Ssemanda Innocent okuli ebya siniya ey'okuna ne siniya ey'omukaaga. Wano emirimu ebiri giweebwa Ssemanda okukakasa nti yennyini biwandiiko bino omutuufu. Ssemanda aweereddwa omulimu ogw'okulaga omukono gw'alina kati okugeraageranya n'ogwo oguli ku biwandiiko bye yasomerako eby'olubereberye. Mu butuufu yakikola era emikono gyombi ne giyita ekigezo. Nsayininzeeko signature zino ezikomparingibwa nga signature zino actually ze zimu, naye ayagala okugezaako tunwala abo oba eriyo
ebipapula ebirala byonna ebisobola confirming ng'essomero ekyanyonyereza. Nga tukyakuŋŋaanya obujulizi. Because this was a class and we used to spend lots of time here. And that can be evidenced by this picture alone, as we've seen. Ate Semanda abaako byajjukira. This lady here, she's now a nursing tutor at Mulago. 4 years, it will be 20 years since I last stood here. Nga agambibwa okuba omufere aliko ebirala byapanga ebiri ku ddala ly'ensi yonna era ng'abikolera mu University of British Columbia nga omu ku baagala okukenkuka mu by'okulongoosa. Okusinziira ku yintaavyu eno eri ku yintaneti, yunivasite yamusembeza n'emikono ebiri ng'omuyivu omukugu okuva mu Uganda. Yintaavyu eno yaliwo mu mwezi gwa January omwaka gwa 2021. So, good evening, Innocent. Thank you so much for joining this call at a late time for you in Uganda. Okay, thank you so much. My name is Innocent Samanda. I'm a medical doctor by profession. I started from high school. I finished the high school in 2008, and I passed excellently. I joined Makerere University, where I did medicine and surgery, and I finished in 2015. I do hope that you join our masters and you can actually undergo this training, but I also secretly hope that you also will accept to be one of our instructors for the masters, because you have so much wisdom and knowledge and experience that. Nga wayise emyezi mitono, Ministry y'ebyobulamu yarangirira okuggulawo abakozi b'ebyobulamu okuwagira enkola y'eggwanga ey'okulwanyisa ekimbe kya lumiimamawuggwe ekyali kifukamizza ensi yonna. Semanda owookubiri agambibwa okuba omufeere yawaayo ebiwandiiko bye era n'asunsulwa okukakkananga n'omulimu agufunye. Soko mwami ono abatufiiriza emikisa mingi kubanga omulimu ng'ogwo gwalina nange nsobola oguqualifyinga kubanga nange ndi epidemiologist naye agulina agututte mu linnya lyange. Sikiwa nti oba loosi eyo simanyi oba mugiraba naye already mba ndikola loosi ate nga nkiwa badde akikola myaka 10. Omukulu ono amaze emyaka 10 ng'azza obujja layisinsi ye okuva mu lukiiko lwa Uganda Dental and Medical Practitioners mu lukujjukujju, naye kino kikolebwa kitya ne kibulwako n'azuula. Ne kanso ngiwandikidde ebbanga ddene nga ndaba tefaayo nga tenfuddeeko really meeting mbadde nazo mu office mba meetinze tebanyambye. If we verify with this training institution and we find actually somebody has forged documents, maybe from NASA, then there's no way we can register such a person. But there could be, yes, some loopholes because of people who want shortcuts, but as council we are able to mitigate them. Nalowoozezaamu nti osanga eno nabeera engeri emu enanyamba okukola ki okufuna justice, kiwandiise justice. Semanda emirimu abadde agitambuza bukwakku mu ngeri y'akaliggweramu eyo, era abamu nakati bamulojja anti mu bugwanjuba bwa Uganda gye tusanga Babula Kwarekunda ono alojja Semanda eyamulongoosa. Okuva olwo obulamu bwe bweyongera kwonooneka. Dokita n'atugamba mbwalaba ekyenda baakisala wendya emmere efuluma bufulumi mu lubuto. Nama natugamba bandekamu goozi ne pamba. Wetwavaayo netudda ekasanga ati netumulaga sikaani. Nagamba tugende mangu tugende mu ddwaliro ewa ekawempe. Omuntu ataasoma okuba nga alongoosa abalwadde kiraliikiriza. Singa omuntu yenna nawe bakugamba olwaliro nti bagenda kukulongoosa, kaabe nga agenda okukulongoosa yabisoma, ogenda n'obweraliikirivu, naye kati teebereza akulongoosa nga teyabisoma. Tufuna amawulire ageesigika agakwata ku ddwaliro ly'abakyala erya Cleveland. Ekifo kino kiddukanyizibwa Dr. Innocent Semanda agambibwa okuba omufere. Okusobola okwanikira ddala Semanda ono tusensera eddwaliro lino era ne tubaako omukozi ow'ekyama gwe tussa mu ddwaliro lya Semanda. Naye bwe natuukayo ne ntandika okukola nabo
bwe natandika okulaba binali nnoonya kaŋŋambe ebintu ebimu bye bakola si bwe birina okubeera bakola ebintu ebikyamu ate nga babikola ku balwadde ekiteeka obulamu bw'abalwadde mu denja. oluvannyuma lw'ebbanga omusasi waffe ow'ekyama akuŋŋaanya obujulizi bwonna ku ngeri ssemanda gy'akolamu emirimu ey'obumenyi bw'amateeka. Ssemanda ateeka kuba yali abeera n'abasawo banga n'emikwano gye nga musawo obanga alina gyakolera eyo mu ddwaliro n'asalawo ebintu abiyige bwizi atandika obbikola n'atandika okupoozinga ng'omusawo. Era mu bujulizi mwe muli obulaga Ssemanda ng'alongoosa bamaama b'eggwanga era wano alabikira ddala mu sweta ng'akola emirimu. Bino olugwa mu matu ga Ssemanda omutuufu azikuba makiikakiika. Era n'ayagalirawo okusisinkana muntu ki oyo amaze emyaka 10 ng'akolera mu biwandiiko bye bwe tutyo naffe twessa mu ddene okwolekera Kasangati ku ddwaliro lya Cleveland erisangibwa ku luguudo lw'Eggayaza ewampeewo. Mu kaseera mpawe kaaga Chief, why are you impersonating me? I'm Ssemanda Innocent, and I understand you call yourself Ssemanda Innocent. I have all the evidence. Bassemanda bagasimbagana era katono Ssemanda agamba nti ye mutuufu aliemu Ssemanda agambibwa okuma omufera amaaso. So you have a lawyer. Call the lawyer. Why? Can we check around? We are going to look around at his license, at the facility license. It shows my license number. Dr. Ssemanda. No, I'm not. So where are you going? Sembatya Ismail. We can go, no problem. Let me call my counsel. I do not think you need a lawyer in this case. Henry Mugenyi, NBS, Amasengejje.